nga lumu January kumpi ensi yonna ebeejaguza okuyingira omwaka omuggya. Wabula guno si gwe guli eri abenzikiriza oba ekibiina ekiyitibwa eky’Abayudaaya. Bano kalenda y'omwaka omukadde yaweddeko dda era nga kati bali mwaka muggya. Mu kujaguza okuyingira omwaka omuggya, ab'ekibiina ky'Abayudaaya baafuye engombe wakati mu kusinza n'okutendereza olw'okumalako omwaka omukadde ssaako n'okuyingira omuggya. Ebikujjuko bino byabadde Nabugoya e Namanyonyi mu disitulikiti y'e Mbale. Bannayuganda abeeyita Abayudaaya beegatiddwako bannaabwe okuva mawanga agatali gaakuno. Rabbi Gassum Wambede akulira Abayudaaya mu Uganda agamba nti bafuuwa engombe okujjukiza Abayudaaya bonna ku bigendererwa byabwe nga n'engombe zino ze zaafuuyibwa mu kununula abaana ba Isirayiri okuva mu Misiri. Lwe lunaku olusooka mu mwaka gwaffe ng'Abayudaaya baluyita Rososhana mu lulimi olw'Ebbulaniya nti omutwe gw'omwaka, omwaka entandikwa y'omwaka. Olunaku luno tufuuwa makondeere okutujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu. Wambede agamba nti mu kiseera kino Abayudaaya mwe bayingirira omwaka omuggya kibakakatako okulya emigaati, omubisi gw'enjuki ne apple, wabula nga kuno bagattako n'emmere endala. Olunaku lwa leero tutera okulya apples nga ziriko omubisi gw'enjuki, nga kitegeeza nti omwaka omupya gutubeerere omuwoomu. Kigambibwa nti abenzikiriza eno ey'Abayudaaya mu buvanjuba bw'eggwanga Uganda yatandikibwawo Semeyi Kakungulu. Abayudaaya abali mu 2000 be bagambibwa okuba mu Uganda.